Yesu wange mugabirizi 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 Yesu wange mugabirizi mugabirizi Yesu wange mugabirizi Hallelujah mugabirizi Yesu wange mugabirizi Oh mugabirizi mugabirizi Yesu wange mugabirizi mugabirizi Yesu wange mugabirizi abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo nsanyuse nnyo okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja nebaza Katonda kuba nange nzize wabawo ebibeera emabega w'emizindaalo naye Mukama atugulira akaseera atugulirayo ebbanga lyetujja nange ansobozesezza okujja. Tugenda kudduka emisinde nga bulijjo bwe bibeera. Olwaleero siinaayo nnyo security alerts mu State House. Essaawa yonna bagenda kubabikira ani Sali Musale oba mwamulabyeko temubanga mwamulabyeko Sali Musale bagenda mubika essaawa yonna okuva kati era ne mutabani wa Museveni gyo yagenzeeko eggulu Elizabeth wama labayo mutabani wa Museveni yagenzeeko eggulu naye bulijjo ababadde basiiba eggulu ne mubeera n'emisomo lwaki temuddayo eggulu Sali Musale bw'aba waali kwegamba ttaamu yammwe kwegamba mmwe temubeerayo na sekendiya gundi kwe kusoma kwe kuyita anti omanyi buli muntu buli kintu akulitisayizinga nga bw'alabye gundi ani Godistan yagambye bw'ati gundi ne yeeyita Godfather kwegamba muwada naawe otusiruwaza lumu ne lumbuye akoze likodi ye muntu yekka oyo nyo no Godistan yayogera ye muntu yekka alina omusango nga baguwereza mu mpuku. Teri omuntu watambula n'ogenda ettaka ekkoti n'ekubula n'omusango ne gukula naye gwe bannanga olumu ebintu bye tuba tetusobodde kuyogera tubireke. Nze nnyina bingi bye siyogerako jjo baatambuza ne bagamba Museveni omusota gwabadde gumulumye simanyi gwadde mumampuliddeko nga nkyogerako siyogera ku kintu kye simanyi. Era nkinoonya nze nafunye version ndala n'akatambi akatambula kakadde ogwo omusota gwamulumba twali mu biseera oba ebiseera ebyo ebyali ebya consultation si consultation His Excellency Kyagulanyi nga bamugaana otambula oba ani yali afudde oba yali agenze kukubagiza kinvuddemukko katono okugira awatufu akakatambi kakadde so soogera ku kyesimanyi naye Godistan yagambye ani fazani biki yagambye bwati mbuno lumbuye nalyoka abeera n'omusango negubula mutaki mwonna kooti zonna tegulina we guli ate naawe n'ogenda naawe muwada n'ogenda otulimba owaffe naawe n'otulimba lumbuye yasinze musango ki kakati ekituufu naye wagenda tubulire eddilu wagenda ettaki n'ogenda ogunoonya ne gukubula ddilu wagendayo naye nze wamma kijjo yaba nange nababuuziza ekikulu nabagambye ennaku zino sikyayagala kubuuza abantu naye nga mbaaniriza mu nnya lya Mukama waffe Yesu mwebale kujja mwasiibye mutya kansuubire Mukama abakuumye bulungi. Gwe wenna ng'olina ekitatuukiridde leero tukkiriza Katonda omulungi ow'ekisa okukikyusa akuwemu ekisinga obulungi. Abafiiriddwa Mukama abagumye awasobola okuzza ng'asobola obba compensating abakompasatinge. Bayibuli egamba kino kyandikibwa tukisoma nnyo ekya Yobu
Yobu mmeka 7:14 agamba bw'ati, agamba nti wakyaliwo essuubi nate omuti ogwatemebwa ne gugwa n'ekikonge ne kikala, waliwo essuubi nti nno ettabi lisobola okufuna, bwe lifuna akaloosa k'amazzi lisobola okubala, yes, likula ne libala ne lisinga n'omuti ogwasimbibwa. So Katonda omulungi ow'ekisa, bw'oba olina omuti leero nga gutemeddwa ne gugwa, ettabi lyagwo mu linnya lya Yesu lyo libale, lifune akaloosa k'amazzi libale, kitegeeza Mukama kukuddizaawo w'obadde tokyalina ssuubi lyonna. So mbaaniriza nnyo. Morning Skin Care, bw'oba olina ekizibu ky'olususu, Morning Skin Care ky'ekyokuddamu asobola okukumalira ebizibu by'olususu byonna. Waliwo leero omuntu ankubidde essimu n'agamba bambi weebale, wamponya olususu, kasa nafuna essimu ya Morini kyaggwa. So naawe ali eyo gezaako, tofaayo, gwejamuwa location ajja kuderivalingira ebintu byo mu kanyomero k'ensi yonna wonna wooli, kasita n'omuwa location n'ebikwogerako byonna ajja kuba abikutuusaako. So wakati nga tukyalumya abayaaye, tikyalumbuye wamma kulikira ddala wamma otusetingidde precedent ennungi ennyo, n'abadde atugiraagira naye n'amanya nti ffe tetuli keeki. Yes, ife abakitegeera tukitegeera nekyobadde oyitamu, ate n'ekyo Mukama kye yakugondomoddeko. Mukama ayongere okukusanyusa. Bingi nnyo ebiri mu ggwanga bye sisobola kumalayo, naye nga bannange abasinga bwe bakuteko ku nsonga ezimu. So kati nange ngenda kukwatako bye nsobola okukwatako, naye bannange comments eziri wano. So ogenda kuwandiika ekitabo kya Acts, ebikolwa by'abatume, essuula 4 olunyiriri olw'12, we tugenda okusoma olwaleero. Njagala tuteeke fokasi yaffe eri Katonda, tuteeke fokasi yaffe mu lutalo lwonna lwe tulimu, lwe tulwana, aw'okuddukira awalala wonna tewali okuggyako awooka. So eyo ye video y'olunaku lw'olwaleero. Genda butereevu mu politics, ngende mu kigambo kya Katonda nga Mukama bw'anaaba atuluŋŋamiza. Security alert mbagambye waliwo obuntuntu obutonotono bwe babadde banonye eggulu, omwana n'atuukawo, mutabani wa nabadde mulinzi ayingire wali Salimusale we yasamiriranga, era abakutuukawo naye bakomye bayimiridde bweru eno, naye nga sirengera bulungi, senga mwaze ne mutuula wali wasamirira ne mulaba awo nabadde ngenda kweripako oyo mwana yali badde akitegeera. So ne babeereyo nga bonna bawooteevu beebuuza baba nange tubike tutya, Salimusale yafa, Salimusale yafa, Salimusale yafa, Salimusale yafa mu mubike, Salimusale yafa, Salimusale yafa. Abaali basoma eggulu muddeeyo musome, abaali balonayo ssente muddeemu munoneyo ssente. Nabbanja yagendayo n'agenda anono omudidi, Sekandi yagendayo n'agenda anono omudidi, abayimbi nga gye basiiba gye basula muddeeyo. Lwaki temugendayo? Lwaki temukyagenda ggulu Salimusale bw'aba wale? Kale mugende Kapeeka, anti ali Kapeke, Kapeke Kapeke kiri wali gundi mu Nkere zooni wali Ekatwe ku luzzi lwa Kapeke, ate nze mu Kampala nnimbawa awo nga mu Nkere zooni awo wali waawe wa Kapeke. Mumulowooza simanyiiwo. Mugende kale muddeeyo wa Salimusale abawe ssente tulabe, nve ku internet. Salimusale ate sijja givaako era, Salimusale aliwo. Wamaleka ngende bulungi nnyo mu politics w'olwaleero. Njagala kwebaza His Excellency Kyagulanyi, tumulabyeko leero ffenna ne tufa essanyu. Bannange Mukama Katonda mulungi. Wulira, era abantu babuuza lwaki, kakati lwaki obeeranga nga gotambula nnyo era ng'ozonga ye president w'eggwanga, naye mwakitegeddeko nti official travels zonna ez'eggwanga His Excellency yazitambula yekka. Museveni takyalina waayinza kutambula.
bannange Museveni gwe mulaba yazunga naye katacha okuva Museveni lwe yabba akalulu ne yerangirira travels zonna zigenda magere ekyo wakigendereddeko n'okiraba travels zonna zigenda magere Museveni yakola bwati nabagamba ate no video etandise gwachagirinda linda nze nkubuulira video etandise sibo omusipi ulira nabagamba ekintu kino Museveni yatta abantu bonna mu ggwanga abakulu abeebuuzibwako ensonga yajja abatta kuva eri emabega natta abantu be yali alowooza nti basobola okumusikira bonna n'abatta n'atuuka ekiseera n'atunula emabega bw'ati nga talabayo muntu yenna ayinza kujja mu ntebe era nga n'aba NRM bakidibeyitinga nnyo okay ffenna twandyagadde change naye kakati ani namwe mukirabeeyo ani naffe ne tutunulatunula nga Besigye ye Museveni ne tutunulatunula nga Mawu ye Museveni tugamba ne mu butuufu kati ani tumwongere kubanga era naffe twandibadde twetaaga change naye kakati ani mwe mulaba ani bannaye nga ddala tewali nga bonna Museveni yabatta His Excellency Kyagulanyi najja ne bamunyooma n'abakulukulu abaali basigaddewo Museveni n'abatta buli muntu His Excellency gwe yali ayogera naye Kasirye Gwanga yagamba bw'ati oyo omwana 2026 kuluna just bujja naye nabadde mumugaanyi yali mpuliriza kubanga Lulibu yali ajja ekyaddondooze namuleeta ko Museveni wangi yajjanga wano nekitunywa amazzi g'omunsuwa mbuno banywanga amazzi g'omunsuwa omanyi oyo omusajja Kasirye Gwanga yali nakyo yagamba yajjanga nga wano tunywa ebyaffe tunywa amazzi g'omunsuwa ye tunywa ga firiji mwemwe mwabifuula yali agamba amazzi ga munsuwa era twatuula wano ne mugamba genda ogenda bawangula ekyaddondo genda ojja bawangula kati muteekera 2026 so far I have $1 billion on my account 2026 oyo omwana agenda kufuga eggwanga lino Museveni agamba kwegamba gwe weefudde ekirala waliwo MP wa Nuupu gwe baŋŋambye atambula ne dereva wa Kasirye Gwanga namunoonyeza ne mukubira essimu nze twakyali essimu eyinza kumbula Uganda awo namunoonyeza ne ngenda mu kabokisi ne mubuuza gwe kituufu oli ne dereva wa Kasirye Gwanga yakuvuga naŋŋamba nedda omumanyi nti mumanyi tomwekulubeesezaako nti nedda sigenda kwogera linnya nayogedde naawe byawedde naye waba omanyi nti otambula ne dereva wa Kasirye Gwanga oyo dereva wa Kasirye Gwanga amanyi enfa ya Kasirye Gwanga ulira soseezi zangambye bwe ziti munnange nabula omuntu wa Nuupu oyo akakasajja kolabanga akatini ke kasuula Goliath Kasirye Gwanga UPDF ne tusigala nga tetulina muntu gwe tuyimiriddeko oyo dereva nangamba naye mulaba ne MP wa Nuupu bwati ne bwati mugamba obulamu bwe buli mu matigga dereva wa Kasirye Gwanga amanyi enfa ya Kasirye Gwanga era gwe baayitamu naye namutuukiridde MP namutuukiridde ekirungi yakutte essimu bambi yakutte essimu nemuyanjulira nze bwenti nkubuuza kino ne kino nemugamba weebereremu gwomanyi Museveni nalokakkakana ku bantu bonna n'abatta Kasirye Gwanga n'amutta ye ne mutabani we batta Kasirye Gwanga ow'emyaka 60 anti olwogerako nga bagamba kati munnange Katonda yawa ate yajjako lwaki tatujjako Museveni bw'aba yaweera nga yajjako why not Museveni why not Eli Tumwine why not Kahindo Otafiire why not Katurugu ono omusajja yani Jim Muhwezi Katugugu simenyi Katugugu simenyi Katurugu simenyi Kakwerege oyo Jim Muhwezi why not Jim Muhwezi era Kasirye Gwanga yafwa buli muntu yenna His Excellency gwe yayogera naye aba abasajja ne bamutta ani Anas Kalisa
ngajja nakuwanira polu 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 abamaze wakiri polu tababba oyo polu bannange polu Saba nga yamufunza n'erinnya n'amuwa n'ebitibwa ebirala polu President of the Republic of Uganda polu polu oyo polu kati aba abamaze polu abamaze nze wendi wano polu abamaze akalulu teyakalabako lwaki atuulako ne His Excellency Kyagulanyi just okubanga atuula ne Kyagulanyi oyo nagenda okuwulira ekintu ekigwa kawungezi nembuuza kiki ekigudde e Uganda nti anasikalisa konze maama nnyabo omuvule bagumeze yakola sawundi neno twagiwulira eringa eyabiriga budde bwali kawungezi bwe butindi ku location batugaa n'essimu tetukiriza kubeera na simu bakamba bange bayitaayita badde eno leka nsooke ndabe genda kola bwe nti nebagamba abiriga nebulya kitwaddu nti kiki abiriga konze nedda tikisoboka naye nga abiriga afudde sawundi nagiwulira neŋŋamba kati oba mukama wange ankwata n'essimu ankwate kamala okusoma ku abiriga nga ddala abiriga afudde naye mbadde ku anasikalisa olw'okuba yogera ne His Excellency Museveni n'atumma chance ffe omugigi omuto obutafuna bantu bakulu betwogera nabo kutubuulira kutuwa ku magezi ge balina ayagala tusigale nga tuli bakakwerege kubanga ebintu ebisinga byonna abisse Museveni nabagambye video yatandikiddewo ebintu byonna yabitta Museveni bwe yali asooka basooka ne bakwata ebintu byonna byonna ebifa ku Uganda history biki ebiwandiiko byo obutabo biki symbols ne babikuŋŋaanyiza mu Bulange Museveni olwawamba bwati Bulange n'agyokya gwe muliro ogwasooka mu Uganda gwe gwalonkinga bato y'omuliro Museveni n'ayokya buli kimu ne fayiro ze ezo bwa refugees gundi ezo bwa refugee zonna n'azookya eya kitaawe nnyina naye kwe banyweranga eddagala kwe bafuniranga akawunga kwe babajjanjabiranga ennamba ye ya refugee n'agyokya n'agamba kakati mbalina olwamala ojjokya n'agenda ewa Katongole emulema munnange weddira nte mwana waffe ne bamuwa oluwanyi ne bamuwa omusasa ne bamuwa omusizi ne bamwongera ne bamulaga n'ekitooke ne bamugamba ekyo ekitooke mama wo we yakuzaalira ne bannanga ab'ente ntuuse okuva mu kika ky'ente buli lwe ndowooza ebyo ne bwe nnina njula obulya buggwewo ani gundi ani yagamba Kafeero Pawulo buli lwe ndowooza ku ekyo ne ze nnina njula ozinywa ziggwewo kati nange waliwo olumu lwe ndowooza ku bintu bwe bityo nti fe ab'ente so bamutwala ne bamugamba kino ekitooke kino okiraba maama wo wano we yakusindikira we Abaganda naye bannanga Abaganda ku luno tulina okuyiga mulina okuyiga Abaganda ku luno mulina okuyiga waliwo omwana omu ow'Ekasese era nkubidde esimu n'aŋŋamba wire kwegamba kabaka waffe temumulaba bwafaanana Abaganda muli awo mutudde kubanga ffe twagumagumamu ng'owaffe bamututte era owaffe tetumanyi oba yafuwa oli omwana anseseze aŋŋambye ye owaffe alabika afa ow'Ekasese naye twaguma tugamba kabaka wa Buganda waali katugumire ku kabaka wa Buganda waali naye mazima ddala era bwatyo bwafaanana naye nga bulijjo mugamba waligwa bwendigwa kakati aguddewo yekka neŋŋamba ate ono omwana w'Ekasese ng'akisusiza kwegamba bulijjo mwogera bwogezi temusobola gwa wagudde mukazi ni Munyankole naŋŋamba namwe Abanyankole owammwe bwe yagenda owammwe bwe bamuwaŋŋangusa ne mugumira wano kakati okola ki neŋŋenda mu bulango bwa bakama baffe neŋŋamba leka mbuuze teka ngende mbuuze bakama baffe His Excellency Kyagulanyi olwaleero akigumiza mujjukira bwe nabagamba awo ngenda kujja wulindako nzizeyo wali Museveni natta abantu bonna Cipriano Kizito Lwanga adu kutaka nkugambye ogwo omwaka twafiirwa abantu gyali emyezi nga 9 egiddiringana muganda wange twaziika abantu
His Excellency Kyagulanyi yagamba era Sheya ye yatugulirawo ffe abageto era gwe nalabirako Sheya oyo gwolaba era nvuga n'ŋŋendayo kasita yakyogera abadde anaaba n'asirituka n'ava mu kiyigo n'agwa n'obabuuza n'asirituka n'ava mu kiyigo ekiyigo yakizimba ku muti waggulu kwegamba ekiyigo ye abadde anaabira waggulu ku muti mbw asiri omanye ebintu bya NRM ebintu bya Museveni byo bikusobera omusajja wa poliisi ajja n'agamba bw'ati Onyango tuziyimiriza ziganye kuyimirira kakati nze akoze bwe nti abye masasi mu bbanga ng'omuntu amasasi gamukuteka kongovule ekikulaga nti omumwa gw'emmundu gwali gutunudde wansi ne bakuba omuntu akakongovule ne bakayuwa n'agamba nze nakoze bwe nti aziyimiriza ziganye kuyimirira kati nze akuba mu bbanga atiisatiisa zintu bantu ezo ziyimirire bantu eganye kuyimirira nze akubye masasi kuzikanga n'omubuuza yabadde mu muti waggulu gwe wakubye akakongovule yabadde mu muti waggulu kakati bajja ne batugamba bwe bati seyasirituse nava mu kiyigo n'agwa wansi kwegamba ekiyigo kye yakizimbanga nyumba ya bumyu anti obumyu bo babuzimbira mu bbanga eno wansi oteekako enkondo n'obuzimbira waggulu ennaku ezo His Excellency yanzijukiza sebo ye alina n'obumyu wakalunda ne banangu y'omusajja alina n'obumyu sebo kati mbu Sebagala yasirituka nava waggulu n'agwa bakulimba Museveni yali atudinayinga tuleme kufuna knowledge naye jjo nabagambye ekikuwa obulema kikuwa n'entambula okugulu bwe kwefunya nga kwefunyidde eno nga wakiri osobola okusimba buno obugere otandika otambula bwoti nga bwo bwokka bw'osimbye ng'ekisinziiro kiri mu bbanga kubanga bwe bw'obulema bwe kyako kati notandika okusimba kano kokka bwe kiremala nga ekisinziiro kyekiri nnya obugere ne butunula mu bbanga ng'otandika okusimba ekisinziiro bwoti ekikuwa obulema kikuwa n'entambula bwe kikunyola nga kikuze eno nga naawe ofuna omuggo era ng'otambula ekikuwa obulema kikuwa n'entambula Museveni bonna n'abatta n'alowooza mbu ekiwedde juzi tubadde mu kalulu ow'ekitiibwa Yona Lwanga ow'Abasodoksi yekka ng'oggyeko mu bannaddiini bano abalala yekka ye yakkiriza His Excellency Kyagulanyi mu kyaki ye abala bonna baagaana abasumba b'abalokole Kyazze yekka bannanga tuwagire Kyazze kuba overseer abalokole mwenna abalonda bane mutukoze bubi okubanga basajja mmwe mwatulimba mwatubba mbuno mmwe mulonda omanyi ne baserwadda bakolanga ababafufa fufa bagenda ne bazimba akakundi kaabwe bokka be baagala okulembera omupiira simanyi olina okuba nga wagusambirako Mozambique olina okuba nga obadde ne kiraabu y'omupiira simanyi okutwala emyaka 7-10 ate nga watwalako ku Premier League ya Bungereza balinawo obuntuntu ne babeera nga bo bokka be balina okwesimbawo ne bajjamu abalala kati ne baserwadde abo obubbi baserwadde bye baakola ne beetekako obw'ebintu olina okuba simanyi nga bakola ki nga bakola ki basobole okubeera mugudu tuwagire bannange mwenna abalonda mbakubira omulanga tuwagire Kyazze bamuvunaana sebo mu bapentekooti bavunaana Kyazze mbu olw'okubanga yakyaza His Excellency Kyagulanyi mu kyakye mbu ekyo kibi era ekyo kimummisa obwa overseer owange ye Kyazze baserwadde sibamanyi owange ye Kyazze naye sebe naffe tetulonda lwaki tetulonda ffe mutukulembera nga mbuzi mutuleke tulonde mulabe obanga munaakalya naye sebo baserwadde balina engeri nabo gye beekomekako ebigundi olina okuba nga oli munyarwanda wakiri emyezi 6 Kyazze mulangira twagala Kyazze azze n'ebyaffe mu bulokole naffe abalokole tulina ebyaffe bye tubanja mwabikwata ne mubitwala serwadde yabikwata n'abitwala mu State House naffe abalokole twagala byaffe Cecilia yagambye abaganda bo candidate waabwe abeera ogu byaffe kasi ow'ebyaffe yekka ye candidate w'Abaganda era kasojja ng'omanye ebyaffe nga gw'oyiseewo tebafaayo oba oli otya
oba oli otya kasitobera wa byaffe abalokole twagala byaffe mbuno alina okuba nga oli munyarwanda ye si munyarwanda si munyarwanda ate gwe tujja okuwagira wama nzizeeyo wali nze wembadde mmanyiwo Museveni yatta abantu bonna n'abamalawo natta ow'ekitiibwa Yona Lwanga bonna n'agenda nga abatta kiki muzaata yamulaga levo yamukukusa bagamba Kyagulanyi talina kugenda kuziika Kaliisa muganda wange ate abamu mumwerabidde nakwata His Excellency Kyagulanyi namuteeka mu nsawo y'ekkanzu bw'ati naavuga nayita ku road nga buli motoka bajaaza muzaata yeggwe katulabe ne babikula buutu ne babikula boneti mbuna amutadde wali ku baatule ali ludda wanti simanyi gyali n'amuvuga paka mu kuziika CID simanyi ba iso bagenda okukola bwe bati ngo Kyagulanyi agguse nga yenna ayambadde asibye n'omugwe guli gwelinga ogw'omugenzi Kayongo kwono yanzijukiza omugenzi Kayongo Supreme Mufuti sebo yabayitako ndowooza nga alinga ng'omugenzi Kayongo yenna ng'akootakoota namu bw'ati anti yo mumanyi buli ango yonna gy'omuteeka agenda asobola okubeera ng'omukadde asobola okuba ng'omulaasi asobola okubeera nga ani gentleman ani asinga obujento wonna w'omuteeka agwawo yabayitako nga Kayongo n'agamba kasheeka akakadde kano kalabika kagenze kuba bitabo kumba atemye ne bagamba atuuse tayogera ekigambo kyonna muzaata n'ababuuza mmwe mwamuleese mumanyi bwe muleese ate gwe munyagwa vaawo lwaki otuula omukulu waali mmwe mubyerabira vaawo bugendo nenye wotuula munyagwa nakola bwati munyagwa n'agenda atuula mu ttaka enkuba n'emukuba n'abagamba tewali kuziika nga Kyagulanyi tannayogera wama Kyagulanyi jangu oyogere ate oyogere n'ebiri ataawo muzaata yasukka nnaku ezi wawe yaye kiki era nawulira ekigwa addu kiki muzaata omuseeka n'avaayo n'agamba babalimba ekyo ekigudde kirala mu kinoonye si muzaata in fact mbadde mmuleeta kati kubanga era asobodde okuzuukuka n'alya n'agenda neyeefunyisa wuzu era n'asaala kati mbadde mmuleeta naye bannange nga kubulako essente nga bw'omanyi ebyabasawo ne bagamba asule tujja mmuleeta enkya koze kintu kyempulidde ekigwa kibadde ki ate enkeera mbu yafudde naye bannange ogwo oguseeka ekikulu ngujjukira feesi naye sigumanyi linnya ogwo ogusajja ngujjukira feesi mu bwongo bwange ekifaananyi kye kyasigala yabyogera alina ku siteeringi ya mmotoka okumanya mmujjukira nagamba seeka waali era ali mu mbeera nnungi okujjako bamuleetedde emmere nga temuli bulungi munnyo sabo n'atunyonyola ffenna ne tukkiriza Museveni asse abanene bonna mu ggwanga okutuddinayinga knowledge naye ekikuwa obulema kikuwa entambula kakati abasisinkana bunaayira Museveni agamba bannanga tasisinkanye naabo anti eno twalemala eno watulemaza kubanga Uganda tulina ekikoligo kye tulina okukutula tetulina bapulezidenti bonna baafuwa buli yafugako yenna yafuwa bafuirana mu buwaŋŋanguse Obote gwe bakomyawo ng'omulambo naye bannanga Obote yazaala abaana oba teyazaala baana genda olaba amalaalo g'Obote wabula ani Akena yeyita mutabani wa Museveni kati sebo naye Akena okakasa oli munyankole oli munyarwanda Akena oli munyarwanda okakasa oli mutabani wa Museveni olesa amalaalo ga kitaawe mwe mugenda ne mwesirwaza mbuno okulongoosa ebijja sitaani mmwe nga Bayibuli egamba abaana ba Yakobo bamuzaayo n'ewaka ne bamuzika baali badde batugamba nti awo ne basaawa amalaalo ga Ibulayimu ne Isaaka ne bagalamizaako Yakobo bamala gasaawa busaayi naye amalaalo g'Obote gali wali ani Akena ali Kampala avuga digi lweri Obote lwali gikwata mu mayembe olikkiriza Obote lwali gikwata bwati n'agijiranga agiyingiza lukulula n'ojja kukkiriza
nti Obote yali musajja mmekete. Ffe tetulina nti munnange onoogendako ewa former president abeeko kyakugamba. Nedda buli omu amaliramu ekizayiro. Museveni wuyo yaterezeza mu Angola. Museveni tugenda kukima mu Angola olimba. Wakwata sente za Uganda n'ogenda ozinga banka e Congo. Bannaye kabaka w'e Congo. Kabaka w'e Congo agwana oba tumuwe ke Uganda mu region ki? Kabaka w'e Congo ate ye kabaka gwensoose okulaba nga ye si mugundi. Oba lwakubanga yakaluba omwoyo. Omutima gwakaluba musajja ali awo sirabangako kabaka akaluba face. Bakabaka bonna babeera soft. Genda olabe kabaka w'ettoolo. Yena mutunulizi bwoti n'olabira ddala kikabaka ekiwedde emirimu. Genda olabe kabaka wa Buganda. Bamukoze bye bamukola naye era bw'omulaba bwoti okkiririza ddala nti ye bannange ono kabaka. Naye ow'e Congo bwe batamala kumukugamba tokkiriza nti yeye. Kuba ye yakulira ku Kidima. Excuse me. Ulira amazima gennyini kabaka yalagidde n'agamba kati Kagame kankuyungulire abaana bajje. Abaana bwe bamala okujja ogenda kukkiriza nti Abanyarwanda tubagobye Congo, which is very true. Ate bannange twagalayo kabaka ayogere ekigambo ekyo wamma kabaka Ssaabasajja kabaka lagira. Ssaabasajja kabaka tulagire ye ekintu wa Congo yakiragidde abana ne bagamba ye kati Abanyarwanda basuze ku minkekeera basiibye ku minkekeera. Mulaba gundi ekyabadde mu Lubirijjo kyabadde mu malaalo nga tekirina mutwe bwe kirifuna omutwe. Kyekyokka ekyabuzeeko kyabadde tekirina mutwe naye era bo ebyabwe baabikoze ne balangira omubbi w'ettaka tumutegeera bulijjo mwebuuza ani ababba ettaka mwamutegedde, ani yabba akalulu mwamutegedde, ani agaba obutwa mwamutegedde. Abaana byonna baabyogedde genda obinoonye. Lwakuba kyabadde mu malaalo nga tekirina mutwe. Lwe kirifuna omutwe obulungi bw'ekiti mujja kukkiriza. Era ne Museveni yakyogedde naga lwakuba tekwabadde mutwe naye lwe kirifuna omutwe ekikongo kirina omutwe. Wulira bw'atyo Museveni bwe yakotogera generation yaffe abagezi bonna n'abatta ng'akigenderedde ababeera bawummudde mu magye abalwanyi oluwummula bwe bati nga bazoliga making sure nti nno bazoliga. Omusanga ku kyalo ng'ali awo zoliga sekakwerege ali awo zoliga anywa omwenge n'agwa ku kkubo n'alyoka akwata ebigundi ebikolokomba n'alyoka agwa kava n'alyoka yeeziringula n'akulaga obukodya alina ekikolokomba olwajjukidde n'alyoka yeeziringula n'afuna fighting position n'agamba awo twali mu nduli Congo Kisangani n'omubuuza nga yagwira ddala ddalu Kaggwa naye Kasinje watta Kaggwa. Hasani Kasinje watta Kaggwa. Ate n'otutiisatiisa gwezamu okuwulira ng'akyogera ogenda kumbuulira. Hasani Kasinje watta Kaggwa. Ekyo bannange nja kujja nnumiriza abantu aba ate ngenda kujja mbalumirize mmwe nno musaaga. Hasani Kasinje watta Kaggwa. Omanyi mwe mwagala bino munnange toyogera. No. Anti mwe mwatukalubya emitima kati buli ssomero teri kyalina senior 6, senior 5 ne senior 4. Kati abaana bagenda kukomanga ku senior 3. Kiki abaana balwana muddangamu. Mwe mwatukalubya emitima. Buli headmaster agamba bannange abaana nga basusse. Naye nabagamba tukwate abaana baffe bajja kutuyamba ne muwakana buli ssomero likaaba. Kiki abaana bakaluba emitima. Ow'embeera z'abantu yabannyonnyodde. Abaana baguluba nnyo n'ensi. Kati abaana bakaluba nnyo. Waliwo omulembe Kyanjo yayogera omulembe nti gulire mwana okusoma olw'emitima okukaluba. Era I'm proud of
the next generation egenda otuddira mu bigere musanga mmwe generation yaffe bwe munaasirika waliyo generation waliwo omwana ojja okukwata omusekuza bekitawo omusekuza mu mutwe mbabuulirira wano ekikolima akisange mu guno nga kubye omusekuza mu mutwe nkugambye omwana wa Kiwanda n'amala bakiwanda omusekuza mu mutwe oyo mwana ajja kuba hiro mwasirowooza laba mazima ddala olwaleero Kasese wakyasobola okubeerayo candidate wa NRM nga mutabani wa ba musekuze ku mutwe mbuno onoonye tiketi ya NRM nga mugamba mbuno omwana mubi oyo mwana aba mulungi Kasese wakyayinza okuvaayo candidate wa NRM Museveni waba ayagala okwesimbawo ku bwa MP bwa Kasese nga ayagala MP wa Kasese agenda abwesimbeko Museveni agenda abwesimbeko mu Kasese nga kabaka we Kasese myaka 6 talabikako tetumanyi oba yafwa wabula ne baleeta muko omusinga ku gun point n'agamba kakati bannange reconciliation naye bagadizi bakunkumuka bagwawo bakafa 11 naye era omuki babayita batya Kasese babayita batya omukonjo agenda kuleeta omutwe aguteekeko basi agambe nze nkiikiridde NRM oyo bannaye njagala mukazi woyo omusajja muwa obutwa affe Mukama ajja kuwa omukisa twasoma wano ekyawandiikibwa ng'omusajja yafumita banne effumu ate ye yakwasa babiri lumu 2 in 1 Bayibuli egamba yali mufumita ne limuyitamu n'omulala ne limukwata olubuto ne lisembera mu mugongo ne likwata ettaka baali bayingidde mu lusiisira mbutu simanyi mbuno abaleetedde omukazi omunyarwanda n'agamba bayingidde Bayibuli egamba n'akwata effumu ku lwa Katonda n'ensi yange njagala omwana wa Kiwanda asomeka kooti ako kokka ku lwa Katonda n'ensi yange akwata omusekuza akube Kiwanda omusekuzo ku mutwe oyo mwana Katonda ali musonyiwa ebibi byonna byakoze ku nsi oba watanga odoyi Tororo bakaaba golodi w'ettororo Abachina be bamusima wabula balina Profesa Tango Odoyi Museveni yatta abagezi bonna mu nsi betusobola okujjako amagezi kati katuba kime ebunaayira ekikuwa obulema kikuwa n'entambula ati abe Uganda wabatta kaakati n'abeebunaayira batte olw'okutta Cipriano Kizito Lwanga kati yasisinkanye Papa ekyo tiyakyogedde nze nabadde nkimanyi twabadde tukimanyi anti wata Cipriano ekikuwa obulema kikuwa n'entambula kati olw'okutta Cipriano kati yasisinkanye Papa mubadde mulowooza mbuno Abdulaziz akola eno yokka naye naakola leka munnange nakimanyi Amsterdam lwaggwa bwe ng'ate olwo agenda wa Papa era abantu bagamba maama era ye yasigaddeyo ng'awuga laba kisisinkanye Papa one on one ne bye byayogedde Abdulaziz teyasobodde bimanyi okitegedde anti wata Cipriano wata Kagwa tabafuna tabalaba tayogera nabo kakati ekikuwa obulema kikuwa n'entambula nani yayimba omusajja kiti kya muwogo jo kisula gye kirandira anti watukasuka eyo awatali batuwa magezi gye tutasobola kujja amagezi oddangamu kakati agamba senga oba nalekayo Cipriano ate yate okulaba Papa nga kisusse Prophet Kyanjo naye Mukama wa Kyanjo obulamu bambi Mukama wa Kyanjo obulamu Kyanjo akubagize family ya Museveni oba ku olwo atubuulire byasirikidde alina byasirikidde kitaba mubuuza munnange ani yakukola kino eyo tuveeyo tugende mu bulango bwa bakama baffe ndibabuulira Mukama kuuma Kyanjo sebiryo n'abamanyi mbuno Kyanjo yafa Kyanjo waali ebya mu miransanafu ebikyate mu miransanafu yabakoze biki
Walayi nze nkubuulidde ate owakana genda ye magero omubuuze nti wamma walabye paapa oba lindako ebifaananyi ojja biraba nze nkugambye yalabye paapa oba wakana omusajja n'alyoka atta abantu bonna n'abamalawo mbu tetufuna amagezi tujja gafuna ku mpaka kubanga Museveni tayagala generation yaffe ayagala yeyo abantu atukole byekisiru bye atuteke mu mikono nga Ssaabagezi bonna atulekedde kitabani kye nga UPDF yagambye ono omwana ye mumuleke byayogera bibya ayina ebizibu bye ng'omuntu si byaffe kati UPDF emaze okugoba ekyekyana gyakulidde gye mutugamba mbu asinga kumanya amagye gagamba nedda bannange oyo mwana tetumumanyi ate naffe mu LDU tetumumanyi kati ye Museveni ayagala atuleke mu mikono gy'omusiru ayagala atuleke mu mikono gy'omutamiivu ng'abatajwa mwenge yabatta nedda ssebo nedda Bayibuli egamba nti Katonda ayina akasanvu ke yatereka ku kasanvu gye yagenda ate akasanvu akukwata kubanga yakatereka magere kamwokya najjayo ko kamu n'akateeka wali kakati ne bwe mutukola ne bwe tuba tukutuse nnyo tutuka ekisaala ne tuwulira nga tuzzeemu amaanyi ate n'amagezi tujja gafuna newankubadde ng'abantu abakulu mugezezzaako batta ekyala Museveni njagala nkukakasa Uganda tetandikira ku ggwe nedda Uganda tetandikira ku ggwe Education Ministry of Education bagikubyemu omusumaali ogusembayo guli omanyi mmwe ab'ennaku zino mulina ebintu ebimu bye mugenze mukyusa n'okuziika mukumazeemu ekitiibwa n'entiisa okuziika kwedda kwabanga n'entiisa omuntu bamufulumya nga ali mu keesi naye nga simbikkeko ne bamutuusa mu kidaala ne mumulabako ne basaba ne bajjira ne boogera beboogera olumaliriza bwe bati essaala esembayo ne bamuyiwako otuzizza otw'omukiso nagamba bati kale ab'eŋŋanda mujje mugire tulabe ekirala ekiddako kakati abazzukulu b'olujja luno mujje wano mmwe mugenda okusitula omugenzi abazzukulu ne mujja ne mumulabako ne bamala ne bateekako ekisaanikira ne bakwata ennyondo n'emisumaali 6 addiw awo n'olyoka owulira emiranga egisembayo wowe maama yaye ab'omu lusuku ab'omu kidaala ab'omu kisenge abadduka ne badduka tayagala kuwulira nnyondo eyo ennyondo kasita ogiwulira era ebeerako oluyimba fuba eggulu ye addiw eggulu ye emisumaali nga 8 wano 3 wali gumu ku bigere wali ne ku mutwe awo manya toliddayo kumulaba naye maama ab'ennaku zino basika busisi bati balinga abasika eddirisa ly'egundi lya baasi syo ne baggalawo okufa mwakumalamu ekitiibwa buli lwe wakijjukiranga eyo egundi eyo ennyondo esembayo eyo kye bayita omusumaali ogusembayo ogwo kati mwabijjawo ssebo babikulako bubikuzi bwe bati n'olyoka olaba omuntu yenna n'ogamba oba nze enfaddi ng'omufu akusaaliza tewalina ngeri abantu tebakyatera kufa nga yenna ssebo waliwo ne bebateerayo piro ne bamuteerayo piro kesi ne yeetambuza kesi netuuka wali ne bagiteeka awo ne yeeteekayo omugundi ne kabweti kesi neebulirayo bakwata basala ku mbugo oba emiguwa onakwata eyo noono n'akwata eri baba bateekayo bwe bati omuguwa ogumu ne gukutuka kesi abbo bagamba bannange awo n'owulira ekitiibwa ky'okuziika n'owulira ekitiibwa ky'omufu ebintu byonna mubikyusiza byonna mubimazeemu ekitiibwa
ne bagamba bannange ate bannange nedda mugire awo ne mulwawo ku ntaana nga bakyatereeza ono nakkirira gwe vaayo tosa kugira anti ono munene nnyo wamma ggwe jangu ogire bwoti ono nasitula eno nono nasitula eno olunaku lulamba mukyatereeza keesi ekitiibwa ky'okuziika ne kirabika awo omuntu n'avaawo ng'atidde n'agamba buli lwagezaako okuddamu okukola ebyekisirusiru n'agamba naye siifwe omuntu ne yeekomako naye kati omuntu agenda neyebuuza Kenya waliwo omusajja yalamba mbuno bamuziikanga mu benzi ye ne baleeta guleda ne basimentaana bwete eringa ekisawo ky'omupiira ne bakwata ne bamutuuza ku steering bwati musajja muzeeyi kiguleda ne kiryoka ne basibamu ekisipi ne kiryoka kikwata ne kisitula ne bamuziika kakati awo omuntu w'e Kenya bwe yeegomba okufata bamusobya buli kintu tukimazeemu ekitiibwa wavanga wali nga wenootidde kati notandika okukola ebyamakulu ng'ojjukira eddoboozi lya keesi gye baakomereddemu emisumaali nga bwe bakugamba okufa okitegeera naye kati teri amanyi nabyakufa bwe bifaanana oba nfa n'enfuwa kati Ministry of Education bagikubyemu omusumaali ogusembayo wulira Dr. Kajubire mumumanyi mwanyina wa Museveni mbu Dr. Kajubire yasoma ki ndi mukunoonya profile ye amanyi Kajubire inbox me nga Mukama Museveni yamaze okutugamba ye talina kyamanyi mu Ministry of Education waliwo omuntu yamukubira essimu okuva e US yamugamba size kukalakata Mukama yeebazibwe mami gyebale munaye ngolabye n'amagulu munnange kibi nnyo naye mu linnya lya Yesu Mukama akusumulule amiina Mukama ajja kusumulula mami naye mami ate ebya education lwaki mutugemera abaana ne mubatta naganadda munnange ebya education tobimbuuza sibimanyi polisi sinze nzikola weewaawo mu Mukama waffe Yesu mbabuulira mazima Mukama Museveni yagamba tamanyi kifo mu Ministry of Education kati olw'okuba munnange amagulu gamuluma azimbye nnyo blacking out bagamba ensimbu mbuno simanyi blacking out simanyi mbuno obwongo bwegatta ku kataago simanyi ekibumba ne kibuuka then n'ogwa wansi kati bwe byetaggulula awo ngodde engulu agenda okudda engulu nga takyamanyi education oba minisita wa health takyabijjukira kati bataddewo Kajubire wulira Kajubire alayiziddwa omulamuzi gwe bayita Nzeija naye bannange Abanyarwanda mujooga naye mmwe mwasoma mwekka Nzeija alayiza Kajubire okubeera nga nabagamba abasomesa nababuulira juuzi nze Museveni mumanyi nabagamba bwe muba temugenda kukiggusa temukitandika yenkenku gye tusengejja buli lwe twagezangako okukola ekintu ne tukikomya mu kkubo nga Museveni akinogera eddagala tuba tetukyasobola kuddamu kitandikirako abasomesa rest in peace mbabuulidde Kajubire oluvannyuma lw'okulemererwa strike yammwe Kajubire yavunaanyizibwa ku mirimu kubanga mu basomesa mulimu abasomesa ab'empewo kakanga 7,000 8,000 bonna bampewo Kajubire azze kubajjamu mukitegedde mu magye tufugibwa Abanyarwanda mu public service Banyarwanda mu URA Banyarwanda mu education tugenda kusomesebwa Banyarwanda mbabuuliridde wano kubanga ne curriculum yennyini eva Rwanda bye tusoma biva Rwanda obutabo bwonna ulira MK bamuwadde obutwa n'afa MK Kisumuluzo si yoyo MK Kisumuluzo si yoyo yafudde bamuwadde Kanyoka wulire anti yabadde akuba obutabo nga buli muntu agenda mu tundiro ly'obutabo njagalayo mathematics Kisumuluzo MK Kisumuluzo si yoyo bamuyita ani mu munzijukize yoyo yafudde tuwa Kisumuluzo awo
mu mathematics njagala kisumuluzo chemistry njagala MK gwebompa MK ne bamutta n'obutabo bwonna bagenda bugulayo bwonna buggweyo bwa MK babaleetera ebyolunyarwanda mbabuulidde Museveni ne batuula mu education mu nnimi zaffe eza Uganda. Museveni agamba buy Uganda bubu, buy Uganda build Uganda. Mu nnimi za Uganda tulemeddwa okujjamu waakiri olunyankole tulusome nga national language bubu. Lwaki temutusomesezza olukyoli ffe twanditusomye Abaganda? Mutusomese olulugwala, mutusomese oludaama, tutoleyo ku nnimi za Uganda 5 oluiki waliyo lwe bayita iki. Lwaki tetulonzeeko olusoga ne lubeera national language? Why Swahili? Museveni ne family yo omwana wange tagenda kusoma Luswahili naganye. Oluswahili bwe lulibanga lwe lusooka mu kiraasi ajja kujja leeti. Nina okubanga mmanyi timetable bwe luba lwe lusembayo after lunch mwagala waka. Taata yagenda nannyonnyola headmaster abaana bange ebyo ebyomuzannyo mu bajjeemu abaana bange bajja kutuuka nga leeti, okiwulidde? Bamala kulima ku 9:20 abange bajje waka. Era nga bwabaayo ebyemizannyo tumubuulira akyuse timetable ye. Taata Mukama yeebazibwe, amina. Swetano taata bulungi. Taata ku Monday tugenda tandika emipiira ate gibeerayo after gundi. Kakati tetugenda kujjanga kulima kawungeezi. Olwa kawungeezi lulime ku makya bw'oba onoosamba emipiira gyo. Ate emipiira bagirya. Era nga nemubanga temwamugambye n'abalinda nga tabalaba, najja ku kisaawe akusokonkola mu kisaawe. Era otuka nga bagamba wire rifu yennyini yafuwa wire fuluma. Olyoka ogenda nga weebwalabwala ssebo kwegamba tolima, oli mu mipiira, kale gende waka. Tumala mugamba alabe bwakyusa timetable kati ku weekend ng'olina okulima olwa wiiki yonna osobola okugenda ku mupiira. Era kugana kati mugende mukole kasita mumaliriza wali wonna mugende musamba emipiira gyammwe. Awo ne tuyita mikwano gyaffe ne batuyambako, buli mwana ave wabwe n'enkumbi tulina kululima. Awo ne tulyoka tusamba emipiira ne bwe tusulayo. Okitegedde? Mpiseewo gende Ministry of Education jembaddeko. Ministry of Education ewedde ekyo nkibabuulira. Naye bannange Mukama ampa obusobozi waakiri Eben tajja somera Uganda. Kati leka nange ninnyeko leve endala. Kwagamba omwana wange asomera ebyakajubire. Ewa Museveni naye bannange ddala ewa Museveni wavaayo ekintu ekyamagezi. Mu lunyiriri lwa Museveni wavaayo ekintu ekyamagezi kimpe. Gwe mpaayo ewa Museveni yali akoze ekyamagezi. Gwe mumpe mukazi we tamanyi ne muntu eseganya tannaba kuyogerako n'abasomesa tamanyi tetunawuyako nti yatudde ne wabula Museveni muntu eseganya ezasembyeyo yaze na mukazi we teyaze na minisita. Era minisita talina kye yayogedde. Kati batuwongeddeko kajubire. Juzi omanyi bagenda ne baleetawo ebintu. Juzi baleeta gundi emulago mbu byanyuma ajeko bya ani banjirana bya rugaba. Era bigenze mu poliisi simanyi bamusibye ali ku Jinja Road bamukubidde essimu bannamawulire bamukubidde essimu muna ndi wano ku Jinja Road nasuze abasajja bankute nga sambadde kooti sisibye taayi era ndi wano nnaku 3 oli mu kkomero ine essimu ku Jinja Road. Naye Abanyarwanda mutumanyidde. Kati nzeije oyo nzeije suba bade bakubi nzeije luli bali ba siyo gwe bali bakubidde Emitala Maria oddamu noyita we Emitala Maria oddamu noyita ku kkubo lya Buwama Road gwe yoyo musajja siyo yo nzeije oyo gwe bali bakubidde Emitala Maria mbwa akatunda ke kavudde ku muti ne kakube emmotoka ye amasasi bomu ddamu oyita Emitala Maria ddamu oyita Emitala Maria kasajja gwe. Banne Uganda mutudde biringa ebyokusaaga Abanyarwanda eggwanga balitwala. Kajubire yakola ki? Yasoma ki?
Kajubiri yani yera mmwe mwasoma nga Mukama Museveni amaze okuta education yagituusizaawo abaana bagoba headmaster ku ssomero n'adduka nosanga omwana agoba headmaster banefe luli headmaster ng'atambula ne bwe ziba ssaawa nnya nga musamba omupiira headmaster n'atambula ku compound bw'ati mwenna mubanga abali mu kiraasi amala kuggwerayo bw'amala okuweta ensonda bw'ati ng'abeeri gy'avudde bo baddamu omupiira nga baddamu baleekaana wano waabayitanga basirika buli amulaba ng'otuula kyokka muli mu ssaawa za kuzannya headmaster bw'atyo bwe yali naye kati headmaster ayita poliisi ova oli ludda wa poliisi oli w'abaana bafuuse abaana oli eyo otudde poliisi ate abaana olwalabye poliisi ne bagamba maama kwegamba mutukuumya poliisi ate ffe abayizi kwegamba oyo Mukama Museveni awatuusiza education kati abongeddeko Kajubiri agenda kurikurutinga from Rwanda and Burundi abaana bamwe bagenda kusoma Olunyarwanda mbabuulidde bagenda kusoma Olunyarwanda nabagambye bwe muba temugenda nabagamba bwe muba temukigusa temukitandika mukireke bwe mukitandika mukiguse eyo education yegenze nabadde ndi awo nga abaloko government omusajja bamuyitaani Hasani Mudiba agambye abasajja twabatadde ku bunkeke twabanyweseza amazzi gwogamanyi wabula twabakanze wulira naye bannange ekisajja gwe sengo wa boda bokada n'ofwa senga bakubokada n'ofwa kwagamba mwaze mukanga bukanzi His Excellency yagamba ffe tuli mu byaddala abasajja twabakanze gwomanyi amazzi ge banywedde mumanyi amasimu ge batukubidde mmwe mumanyi amaanyi ge tulina katusoke tuyimirizeemu abasajja twabanyweseza amazzi katono banywe peteroli babadde bagenda kunywa peteroli nga tubakanze kwagamba mwagenze mukanga tagenda basasula Museveni toyongeza musala gwa muntu yenna atayagala agende mwaze mukanga Museveni mwaze mukanga kakati abaleetedde Kajubiri temukyaddayo kwekalakasa mbabuuliridde wano ate ne sente tajja zibawa oyo Museveni bw'oba n'omukola ekyeto bwe muba mwateeseza kumufumba tomufumba bufumbi n'okumuwuuta muwuute awujja kuba omumaze ndi mu kunoonya ekintu ekikwata ku gaasi batandise okugaba sirinda za gaasi omugezi tosooka gikwata nkubuulidde Museveni abaleetere mufumbire ku gaasi mbabuulidde wano bagenda ne baleeta akaweta mbusimanya akaweta bw'okateeka wano mu mukono ate abaana b'oteetegekedde abaana muzaala baki Museveni alina babeka abaana b'oteetegekedde kati oteeka buteesi wano akaweta ne balyoka basooka ku Harriet ye yali experiment ate serebu ono wagundi yatuma ebbeere lya ggonya kate nfiire mu mazzi lwa mukwano omusajja muteeka mu ccupa oti ate serebu bannange pafu biki bannange kakati ekizaala gomba zaala abaana b'oteetegekedde ng'obeetegekedde kakati kozesa akaweta nange nkozesa kaweta ate wayita emyezi emeka wayita emyaka emeka twekanga gwa kansa afudde Museveni tayinza kuleeta kintu ng'alina kyabaga era mmwe abakozesa obuweta mmwe eyakasooka omugenzi ke kamutta omugenzi yafa kaweta ne batandika simanyi waliwo yamuloga sayimbu n'omusajja we simanyi yamuggyako emmotoka bakulimba kaweta Museveni abaleetere gaasi mwe mufumbe mulye mugende mu muzoganye ku gaasi okakasa afande Katongole genda wamma oti abenku olina ekibanja kinene genda oti abenku ogira oli emmere y'enku bwe mba sinaba kusobola kukuleetera gaasi if not muwedde nina bakabinet minisita bange benninze kubanga sikkirizibwa bakubira simu anytime no
bo be bankubira nze mbateerako message n'ensirika ngende mukubire ng'ali mu cabinet meeting bamubuuza ani oyo kola bwoti 33939639 essimu eyo sikuba bo be bakuba bonna nababuuziza kiki ekiri emabega wa gaasi tebannaba kunziramu nja kukibabuulira Janet tannanziramu Janet bw'ananziramu nja babuulira waliwo ekiri emabega wa gaasi Museveni abeebazaaki okuba wa gaasi sebo omusajja yagambye gavumenti nga tugikanze mumubadde mugamba tekangika just katono nnyo nnaku twayogedde bwogezi kigambo abasajja banywedde amazzi okugamalawo kagamba mwagenze mukanga bukanze ebyo bye byatugisaako beesijje ebyo okumanya beesijje twamujja ne mwefudisi akola nga ki mwefudisi beesijje ne mwefudisi twamujjako twagenda okuva mwefudisi ye twasooka mujjako ne tulekako Lukwago naffe ne tuvaayo ate kati mbu Lukwago yajja naye Lukwago kansirike kuba oli kojja wange wankima kansirike tujja sisinkana ewa Mugema nja kubuulira anti wa Mugema ndi mujjwa nja kujja nkubuulire abali abakola ebintu nga mukanga bukanzi Museveni muve mu kkubo lyaffe His Excellency yagamba bw'ati abakulu oba abayivu abamanyi nti mmwe musinga mutukulembere bwe muba mulemereddwa muve mu kkubo mutugoberere bugoberezi n'okugoberera bwe kubalema mutuule tujja bano n'amadda Bayibuli egamba bweti Dawudi bakuba ekibuga Zikulagi kiri mu Samwiri ekyokubiri essula Samwiri ekisooka essula asatu yes ne bakuba ekibuga Zikulagi ekibuga kya Dawudi kye yali azimbye ng'ali mu buwaŋŋanguse bakimuwa atandikireko life n'abantu be bali be yali ali nabo mu mpuku y'omweddulamu mu Samwiri ekyokubiri essula 22 kati mu ssuula ya 3 omusajja bamuyita Kisi n'amuwa ekibuga n'amuwa awantu n'atandikirawo obulamu ne bajja ne bakikuba ne bawamba buli kimu ne bakitwala ne bakaaba Dawudi n'akaaba ne bamubuuza ate naawe okaabye kwegamba naawe okaabye naawe ate kati okaaba n'agamba ambadde ensaaga awo n'asituka n'abuuza Mukama nkola ekiŋŋende nti genda bagobe n'abasango ojja basanga n'agenda naye Bayibuli egamba nti bwe bagenda batuuka ku kaga agenda okulaba nga mulimu abatekena mulimu abakankanirira Dawudi n'asooka naye n'ababuuza muffe mulimu abatidde tiye abatidde musigale wano tujja basanga n'abaleka ku kagga bo ne batasomoka abaali abavumu be basomoka ne bagenda ne balumba bali abakuba Zikulagi ne babakuba ne babajja Bayibuli egamba n'empiso etunga baagizza teri kye baalekayo ate n'okubanyaga ne babanyaga ne bakomyawo bagenda okudda ne bagamba bano abasigadde tetubawa ate yasigadde tumuwe Dawudi n'agamba nedda ssebo bikola naffe sifa abawangudde tugabana kyenkanyi n'abo tugenda kugabana kyenkanyi n'abo abasigadde wano ku kagga kati mmwe temutumalira biseera abasigala ku kagga musigale ku kagga mu Uganda tugenda kugabana kyenkanyi eyalwana n'ataalwana kubanga Uganda yaffe ffenna so as long as ng'oli munnayuganda tujja kufuna kyenkanyi naye okusiga okutulemesa okugenda okugjayo ebyaffe musigale awo mutuviire mukitegedde omusajja yagambye wabula bannange tukanze omusajja naye akiwulidde kati mmwe si mmwe beteetwaga Uganda si mmwe beyeetaaga Uganda yeetaaga abantu abali mu byaddala now His Excellency Kyagulanyi
His Excellency agambye nti bamubuuzizza ekibuuzo ky'ababaka ku bya ssente ze bagamba eza Parliament. Akizzeemu n'agamba bw'ati mu Luzungu. Kye nabagamba luli nga mbyogerako, tubireke ekibiina kyaffe tukiwe chance kikole. Bajja kutubuulira ekyokuddako, kati tuleke tubiriitirize omuntu nga tuyina gundi grounds. Agambye tuyina abantu bakama baffe, be bantu abantu baffe be bakama baffe, era tuyina buli kye tukola tukikola ku lwabwe, kye tutakoze ku lwabwe baddembe okututaagulataagula. Ne bamubuuza ani yali anagamba sibadde mu ggwanga, mbadde wa paapa. Naye leka mmalirize ngende nsome mu ofiisi kiki ekiri ku mmeeza, nja kujja mbabuulire. Wabeeyo omubaka wa Nuupu nga wazirya. Nabagamba Nuupu tegenda bajja kutubuulira abaazirya. Agambye sijja basomera nti oba bagundi kuba sibaddeewo. Ono abadde amugamba we had rumors. Nagamba nedda si rumors baazijjayo. Si rumors. Naye ffe tubavunaanyizibwako. Naye bannange Mukama Katonda abeere mubeere nga mwazizzaayo. Mubeere nga mwazizzaayo. Naye mubeere nga mwazirya. Mugenda kakasa. His Excellency ye akitegeera bulungi eggwanga lya bannayuganda. Gwe kola ekiriwa ekyawukana ku bannayuganda, ojja kakasa nti akawunga kava mu kasooli. Kubanga abamu balya buli kawunga tebamanyi wa gye kava. Kati mugenda kakasa nti akawunga kava mu kasooli. His Excellency akyogedde bulungi nnyo, agambye abantu. Oyo yekka ye musajja yakatutegeera, kubanga gye baali bamusuula, ensi gye yali yamusuula, abantu be bamugjayo musicale, era nga bamujerega oyo ayimba byakyalo. Ayimba byakyalo, ffenna tuli bakyalo, ne Kampala kyalo. Okimanyi nti Kampala kyalo? Kampala kyalo kulwakuba balina ennyumba ezeeweese kyekyenjawulo, ate okubeera e Kampala gundi obeerako mu kyalo. Geze enkuba etonye ng'oli Kampala, omuntu agenda asumulule, bamanyi okugenda ne babomolako gundi ebbulooka emu bbiri, n'olyoka olaba sobogi n'ogamba enkuba eva eno njeru. Naye lwaki mukoka atuuka wa bbulaaka? Wa bbulaaka golooza y'omukoka. Kati okubeera e Kampala waakiri obeera mu kyalo. Ekyenjawulo balina ennyumba ezeeweese. Ani mame Beni yantwala n'agenda azindaga n'agamba wano bayitawo mushawuri yako koze wange. Yono shauri yako bulijjo gwempulira. Mama ye yagambanga shauri yako we, nga yagala kayimba ako mu biseera bye eby'eddembe. Shauri yako we. Mame Beni nantwala n'agamba ningamba mama yeno shauri yako bulijjo gye bayimbamu oluyimba ng'ennyumba zeeweese mu shauri yako. Ningamba bannaye awo nendobalobamu nange ne mutwala ku nnyanja. Nendyoka nzibya nagamba naye omwana afudde tagenda kudda. Nenkomo naga akomyewo. Excuse me wamakanziki. Wamawulira omuntu yenna nga walya ssente za liita amongi, mwe babaka mmwe ne mutudinayinga chansi y'okukunamya abasajja abo. Mazima ddala nga bulijjo tugamba nti bagaba essente mu Parliament, ne mutazijjayo ne muzireeta ne muzaala ku ttaka bwe muti ne muziraga bannamawulire zino Anita Amongi azituwadde nga tetwazimusabye. Leba naye mumanyi kye mwali mutukoledde ababaka ba Nuupu. Mumanyi kye mwali mutukoledde okwokesa abo abasajja. Naye sebo Anita Amongi bamutyanga Katonda. Nze neewuunya abantu. Jono omusajja yabadde antiisatiisa ono gundi personal secretary wa byabakama. Mbuuze nti ebyabakama ate. Nagambye nze nti ebyabakama. Nze wire. Nti ebyabakama. Namubuuza naye gwe musajja gwe ngaba era ekyo kye yasembyeyo tananzirira. Namubuuziza nze ngaba ennamba ya Museveni. Ngaba ennamba ya Janet eyatta Susan Magala. Mumanye emirambo Janet Museveni gyalina mu ttaka gisobola n'okusinga egya Museveni. Oyo omukazi okumanya mutemu ngaba ennamba ye.
mbwate ntye byabakama oyo omusajja yanjooze nnyo omusajja yanjooze nawulidde ani Lord Mayor yagamba juzi bana mpozeze emisango naye sifunanga ku lunaku lunkoze kibinga olunaku lwolwaleero sifunanga ko lunaku lubinga akasajja kano olunaku lwe kantaddemu mbo byabakama omumanyi omusajja si yali awo w'okugabagaba ennamba nalabye ne Katikkiro ayomba naye mwe Katikkiro mwamugambye eki nabagambye mubuuzako nawe nalabye Katikkiro ayomba kwegamba ennamba zaffe ziri awo ziteyenga mugaba bugabinga bwe musanze mukubakuba amasimu buli muntu mumukubira Katikkiro yeyombi yagambye Katikkiro mwamugambye eki nabagamba kumubuuza ekyo kya Katikkiro mbeegaana nabagamba kumubuuzaako nalabye ayomba waliwo omuntu yakampeereza ku TikTok kino ekintu kisaana okukoma yagambye olw'emmanyi waliwo kye bayita olw'emmanyi olukwasa embwa mu mannyo mama yatugambaga twala olw'emmanyi olukwasa embwa mu mannyo naze mukiwulira ku Katikkiro abaana batandise olw'emmanyi lubi mbwolwokuba olina ennamba okube si bwe bakola muweereze message buli we musanze si bwe bakola mwamugambye eki now ababaka ba Nuupu mwatudinayinga that opportunity naye tukyasobola okikola kubanga ife bakama bammwe ekyo His Excellency yakiyiga era yakitegeera excuse me so okitegedde so njagala ekintu kimu tusooke tukakkane His Excellency ajje akitukolere oba Nuupu etubuulire etuwe report kubanga ffe bakama baabwe balina okutuwa accountability kangende mu kigambo kya Katonda butenga bugenze Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo tukebaze olunaku lwaleero Mukama tuze wano mu maaso go Mukama twagala okusoma okuyiga okuva gy'oli Mukama tusaba okosomese oyigirize batabani bo ne bawala bo tuve wano nga waliwo kye tufunye Mukama Bayibuli egamba nti ekigambo kimu kimala ow'amagezi okutegeera Mukama ne bwe tufunayo ekigambo kimu olwaleero kisobola okutuyisaawo mu linnya lya Yesu naye amani baamugamba ekigambo kimu genda owuge nagamba bulijjo mpuga kati genda owuge kyalinga ekigambo kya bulijjo naye bwe yakifuna kyakola amakulu n'okuwona n'awona kale mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda ayinza byonna nsabira ekigambo kino Mukama kifuuke kibeere ensigo ennamu kigwe ku ttaka eddungi nga ly'emitima gyaffe Mukama kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina olwaleero njagala okwongera okukkaatiriza ekigambo ky'okusaba n'okusiiba n'okwesiga Katonda mu bintu byonna bye tukola kubanga bwe tunaaba si kye tukoze mbakakasa amazima nabagamba Museveni olutalo lwaliko lwalwana newankubadde bino ebyawana alwana agulirira atemula abba akola atya naye ekintu ekikulu Museveni kyayina ekyo kyamukwatiridde Museveni mulogo Museveni musezi Museveni mulogo ovanga ku musajja ajjamu engoye neyekwekweya ku ttaka olwokuba ayagala obuyinza ovanga ku musajja ayonka embwa n'omubuuza naye tewayonka maama we yakuyonsa emyezi emeka Bayibuli egamba nti Samwiri Kaana yamuyonsa emyaka 2 n'ekitundu naye gwe maama we yakuyonsa emyaka emeka ayonka embwa endiga kyosanga kyoyonka Isaaka Saara nga mukadde alina emyaka 8 mu emeka ayingira 9 n'amuyonsa emyaka 2 n'ekitundu kati nkubamu akafaananyi ka Isaaka ayonka maama we omukadde ayonka jjajja myaka 9 ebbere liba lyakulukuta naye mwali amata Isaaka myaka 2 n'ekitundu Isaaka ali mu kuyonka naye maama wa Museveni yamuyonsa emyaka emeka jjo oba olwalutala akana teyakayonsa kati Museveni ku kyobuloga ali ku levo ndala ali ku levo yakuyonka mbwa Bayibuli egamba bweti mu kitabu ky'embalitedde ekya ebikola by'abatume essula 4 olunyiriri olw'12 lugamba bwe luti nti kubanga tetwaweebwayo linnya ddala ku nsi wansi w'enjuba erisobola okutulokola tewaliwe tusobola kuddukira kujja buddukiro bwaffe kujja bulokozi okujjako erinnya limu erya Yesu naye kati awo Abayisiraamu baagala kudduka
bayise mbagamba wangi ani nalabako Sheikh Buruhani Kiti mugoberera nnyo yagamba bannange musaba omuntu oyo gwe muyita Yesu omuntu oyo mumusaba naye bajja muyita ku lunaku luli bamugambe sebo gwe wagamba bano nti gwansinga kwagamba mu kintu kino gwe wabagamba mwagambe abantu mazima gennyira ate ngaze nkyogera nzi sikyogerangako wamma kati ffe batubuuze ani yabagamba basebo awo ennyondo zivuge nedda bayibuli etugamba bweti kubanga tewali linnya ddala lyonna eryatuweebwa wansi w'enjuba bannaye njagala twekwase Katonda mu bintu byonna bye tukola nga bwe twayingira mu struggle eri political tulina okuyingira mu struggle eri spiritual mbabuulira tuteekwa okuyingira mu spiritual struggle mu kusiiba n'okusaba buli omu abayisiraamu bakwate edduwa basabe edduwa nga bwe basobola nabo bayite Allah naffe tukwate tusabe nga bwe tusobola okusaba n'okusiiba banayi prosi ani ono bannange wulira tweyongereyo mu kusiiba n'okusaba twegayirire Katonda buli omu nga bwe tusobola olutalo luno tululwane spiritually kubanga erinnya lyokka erisobola okutununula awantu kawe tusobola okujja obuddukiro nga tugenze mu maaso ga Katonda okitegedde linnya lya Kristu lyokka lyerisobola okutununula Mukama Katonda kasita tuna awo bwe tunanyikira awo twenenye nnyo Mukama atusaasire bwe tuba tulina kye twakola ate tulwane n'amaanyi ag'ekizikiza waliwo kye bayita spiritual warfare tusaana okugendako n'ebuziba mu kulwanagana n'amaanyi g'ekizikiza mbabuulire waliwo ekintu ekyakwata Uganda waliwo obwengula buli munnayuganda yabimbadde ali wano yasibira dda ku mutwe buli munnayuganda naye buli omu yeebuuza omuliro gubulirawa kibulirawa kati okusaba n'okusiiba okwegayira Katonda okuyita Mukama atusisinkana atuyambe atuggyeko akasajja kano oyo Museveni ne tumala tumukutula mu nsi ey'omwoyo bajja bagamba Museveni yafa 2021 naye nga temukimanyi nti yafa ani yagambye mbu yenna bamusalaasala eddagala yenna alina yirizi everywhere waliwo omuvubuka eyali omubbi mu Kivulwawo nga bba bamukuba ne bamuta ne bamusuula mu mokyale e Mulago nadda engulu bamujja mu mokyale ne bamuteekako eccupa z'amazzi nadda engulu waliwo bamukuba ne bamumenyamenya ne bamumenya bakaboni ng'atambula bw'ati yenna n'asonga bw'ati emyezi nga 6 ab'omu Kivulu bamutegedde bw'ati yagamba nze bwe bali bate bamaze nze omusajja eyampayalinga si be bano alina luyagenda ne banne baliwo bameka banne ne bafa ye naawe bamubejesaza ne bamuleeta mu mukyalo embuno mulambo yakomawo aliwaali n'ayunga n'addamu yagamba abo bagenda ku basawo bakyamu babawa doodo ne babalimba nze bwe bali bate bamaze kusala yirize endi mu nnyama ne bagigira sirifwa n'alyoka agenda mu hositero z'abaana awo mu Kikoni bamusanga yeetisse firiigi agifulumya ne bamuddamu mu biwundu ng'akyatambula bw'ati naye sebo yeetisse firiigi bajasaza naye waali mbw ayina yirizi yagamba okujjako nga oli aligisooberera n'agikutula lwendifwa olwo lwendifwa yagamba abala bonna babawa doodo ne babalimbalimba mbuno babawa yalinze nze ndi wayadi omutuufu nze oli teyannimba so buno Bwakabaka gye buli kituufu ne Bayibuli ekyogera mu Befeso 6 okuva ku nnyiriri 10 Bayibuli yogera nti amaanyi ag'ekizikiza weegali era tulwanagana nagwo mu mwoyo mu nsi ey'omwoyo Bayibuli egamba waliwo abafugira mu bwengula mu bbanga waliwo abafugira mu bwengula mu bbanga nga tulina okulwanagana nabo mu mwoyo ebyokulwanyisa eby'omwoyo
byonna nabisomesaako wano kimu ku kimu. Ekyokumutwe twakisoma kyokka, ekyomukifuba twakisoma kyokka, ekyomukiwato twakisoma kyokka, engatto mu bigere twabisoma, engabo twagisoma, ekitala twakisoma, buli kimu nakisomesa kyokka mu byawandiikibwa ebyenjawulo. So tusaana okusituka kati okweyongera okusaba, okusiiba, okwegayirira Katonda. Mbeebaza ku lw'okusaba n'okusiba kwe tubeerangamu waliwo ekirabikako, era Museveni takifunangako. Museveni takifunangako nti tumutuusizza ku levu ey'okuyonka embwa. Tumutuusizza ku levu ey'okuyonka embwa. Awo manya bumanya nti buli kyakola bamugamba nga ate nawe nga wali wakukwatamu, tulaba wano akukwatamu, bakukwatamu wano, wali wano akukwatamu, naye kati bw'obanga oyagala okumujera yonka embwa. Omusajja okumanya mu malirivu n'ayonka embwa. Kati naffe tulina okukolayo, tulina okusabayo, okusaba kuli, tulina okweyawulanga. Buli muntu olina okweyawula. Bayibuli egamba bweti, Yesu yagenda n'abayigirizwa ne balinnya ku lusozi, Yesu ne yeeyawula ne yeeyongera waggulu, n'agenda ebuziba n'abeeyawulako. Tusaana okweyawula mu kintu kino, tusaana okusaba okusinga bwe twali tusabye. Mbabuulira Museveni, yes, tumugonzezza mu kumuzoganya, tumugonzezza eyo Mukama gy'atuweeredde n'amagezi ag'okumusomolako ebyama. Mukama yagamba Isirayiri ogirwanirira, naye mu kugirwanirira yabawa amagezi, ne bakwata booda zaabwe zonna ne bateekayo ebikwata mizayiro. Kakati gwe kubayo mizayiro egisensingira mu kkubo n'ekigibaka ne kigizaayo mu oceani. Mukama yagamba nje kasita esoberera neeyitawo neba bweti mu Isirayiri, bagamba ani atukubye oyo? Ani oyo? Nti Irani, Syria nga bakikebera nga bagamba eno enkola ya Irani ebejja kabira emyaka egi, olw'ekizuka kimu kye yakuba mu Isirayiri. Ani ono? Syria ebejja kabira emyaka egi okubayo ekizuka kimu, naye ate ekimu kigenda okusoba kiyitewo nga ebaseeyo nga 7 ebitatuuse eyo. Kati omuntu ye Mukama yabawa amagezi, abalwanirira n'amagezi mu kusaba kuno n'okusiba. Mukama gye yatuweera amagezi agasobola okusomola ebyama, ne tugamba Abdulaziz naawe jangu otuyambe wetutasobola, jangu otuyambe. Abdulaziz najja, buli kye bateesa. Eggulo tewabadde meeting, baagala kubika sali musale, tewabaddeyo meeting eggulo. Nze sobola kujja ne mbalimba, n'ebyomusota si bituufu. Nabuuzizza buli gwe nsobola, ne cabinet minister ne bodyguard ono amusookerako yayimirira bw'ati, namubuuzizza n'aŋŋamba si kituufu. Ate asobola okunnimba nga yampa ennamba ye. Oyo bodyguard yayimirira bw'ati, ye yampa ennamba ya Museveni, ate omwogedde yaŋŋamba ne bwe mwogera. Bw'omanyi ekyo basi ye yajempa. Ne mbuuza Janet, we wampeera ennamba y'omusajja n'ennamba yo? Kyogamba bino tusobola bimpa ebyomusota, n'aŋŋamba bakulimbe, baba balimba. Si bituufu. Bali omushana be babitaddeyo awo tubitambuza. Nze era saabitaddeyo ku peegi yange, simanyi oba adimini yabitaddeyo. Nze ku lwange research gwe nakoza ngamba si kituufu. Wamalabayo, wulira, tweyongere buziba mu kusiiba n'okusaba. Banawe okusaba n'okusiiba kikutula ebintu ebibadde bikutte. Era naawe nkugamba bw'oba olina ekintu kyonna ekikukutte, olina ekintu kyonna ekikyagaanye, waliwo olumu omanye olumu tulilinga bannayamani, tulilinga Nayamani. Mbadde ndowooza agenda kujja nkwateko wano. Tulina ne bye tulowooza bwe birina okuba. Nedda bwe tuba tugenza okuwona nga tugenza okusaba, tetugenda nga tumanyi n'ekigendo tukolebwako. Mukama kati kola bw'oti, kibeere bwe kiti Mukama, kubanga Mukama sewe okola bw'oti n'okola. Tutwaleyo ekigenge kyaffe, Mukama y'anaamanya. Bagamba Nayamani genda owuge, n'agamba ne waka nnyina swimming pool, bulijjo owuga naye si mu Yorodaani. Ate Yorodaani addugala, genda mu Yorodaani onaabe. Wuga emirundi 7, bw'ogwamu bw'ovaamu 7 times. N'agamba
kakati atawonze mu Yorodani nzija mu nti engoye genda mu Yorodani kye yali tasuubira kye baamugamba waliwo omusajja yamala ku kidiba emyaka 38 era nga yo obwongo bwe buli kimu nagamba singa nfuna omuntu ansuula Yesu yamubuuza namugamba ndi wano munaye sirina nsuulayo myaka 38 abantu bazibu seba awona yagenda sina nasobola kunnyambako nti oba ye nga bwawonye anninderindemu nanga nsuuleyo sirina nsuulamu yo obwongo bwakota ice nyina kugwa mu kidiba nja kuwonera mu kidiba Yesu namugamba situla ebyo byogende genda owonye kati tugende nga tetumanyi naffe tugende nga tetumanyi bigenda kutukolebwako Katonda tumwegayirire akolenga bwalabye Yesu yawangala emyaka emeka 33 emeka nakitegeeza omusajja yagenda ku kidiba nga Yesu tannazaalibwa kubanga Yesu we yamusangira nga yakaweza video y'omusota nkadde nkugambye video y'omusota nkadde ya mwaka nga gumu n'ekitundu emabega oba ebiri nkadde ulira Yesu asanga omusajja ku kidiba nga yakamala 38 kitegeeza omusajja yagenda ku kidiba nga Yesu tannazaala naye ye ng'obwongo bumuli ku kintu kimu kiki nyina kugwa mu kidiba n'omwaka ne gumuyitako n'omwaka ne gumuyitako kati ffe ku kidiba twakamala 36 oba Ebeni yanaatujjako alagiro tujja ku kidiba bamala kuzaalayo omwana n'akula najja omusajja ku kidiba mwe gwe tutaweerwa anti twakamala 36 n'ogwa 36 tugutuuse wakati twagutandise hafu esembayo mbabuulira tugenda mu 37 tweyongera okusiiba n'okusaba Mukama ajja kutununula tetugattako kintu kirala abagattako bagatteko be bamanyi naye ffe tetugattako tubeere mu kusiiba n'okusaba Mukama ajja kutulokola Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku lwaleero Mukama Bayibuli egambye tewali linnya ddala eryatuweebwa okuggyako erinnya lyo Mukama buli kintu e Uganda kifa ne education nayo kati bagikomeredde omusumaali ogusembayo UPDF eyo tetukyamanyi bigikwatako yo yakwerega amawulire agavaayo gakaabya bukaabya trade eyo yo trade Mukama ekiri mu trade kasita minister wa trade yatika ekibbo kya Bogoya ku Kampala Road mbuna atunda simanyi mbuno asimpasayizinga n'abakyala abayitika Bogoya trade negwe ddalu Mukama buli kintu kyonna kakati Mukama Uganda twagala ojjo tutaase jangu tusisinkane Mukama tukusaba Mukama okay utaase Uganda goge mazima Mukama tukwagala twagala gwe weka Bayibuli tugambye nti erinnya liri mu lyokka erigenda okutujja mu bibi kiri mu Yokaana essula 1 Yokaana 1 mmeka Yokaana 1 mmeka agamba bw'ati nti nno tewaliyo erinnya lye lyokka nti tewali saddaaka okujjako ono ke kaliga kiri mu Yokaana 1 mmeka 29 mmeka agamba bw'ati kano ke kaligaako okujjawo ebibi Mukama Museveni kibi eri Uganda Museveni yawufukira ddala ekibi Museveni is a sin Museveni himself is a sin Muhoozi is a first sin Mukama abantu Mukama mukazi we oyo Mukama omukazi oyo assa abantu ate naawe okimanyi Mukama family ye ejjudde omusaayi naye nkusaba Mukama ojjo tusisinkane Uganda Mukama tukwetaaga okusinga abalala bonna sebo mbuno ebungereza mani Bolson mbuno
simanyi nno astepinza aside simanyi biki simanyi ne baminisita balizaininze kati Museveni agamba laba bannangira laba Kasejja ajja n'agamba nababba kituufu twababba naye mutusonyiwe ate mugenda kunsiba nze tebansiba ekikulu mwenamwe n'akomawo gwokubiri n'agamba ey'endagaano twabba eggwanga twalifiiriza ssente naye mutusonyiwe mbu Bolisoni ye Bolisoni naye ne Bungereza naye tusibyeko Museveni sebo jamuwa n'ennamba kwatubbira Mukama jangu naye Mukama wammasoka Mukama lwana n'abalabe baffe lwana n'abalwana naffe Bolisoni aveeko simanyi Bolisoni aveeko tufuneyo omuntu omulala asobola okujja agame nedda ettwale lyange erya Uganda libonyebonye nnyo Museveni aveeko naye Mukama abasajja bo ne bawa Museveni ennamba ye Bungereza kwatubbira tetuba kulwana nnyo okugitegeera atugamba buy Uganda build Uganda ye agula Bungereza abirudinga Bungereza nedda Mukama tukwagala okusinga bwe twali tukwetaaze Mukama tugambe ye ekigambo kimu ekitununula Mukama ne bw'otugamba kugenda kunaaba mu Yorodani tujja kgenda ffe tujja kukola nga Nayamani tugaane Nayamani agenda ayomba leka nzire waffe leka ngende mu swimming pool ate kati nze amazzi agatali filtered amazzi agatakebeddwa nze kugamba mpuge nze omuntu alina ebbwali yange wano ate nga mu mazzi agaddugala ne bamugamba tokyakyala genda onaabe genda owuge mu mazzi agaddugala era olwakkiriza yagenda okulaga maama kibuze kiwonye Mukama naffe kyona otutuma okukola kitujja okukola mu linnya lya Yesu omwana Katonda yenze bino tusabye amin. Katonda mulungi ow'ekisa abanjagalire ate era abankuumire tugenda kusisinkana enkya essaawa ze zimu Mukama bw'anaaba ayagadde. Mbaagala nnyo mu Kristo Yesu sigadde nze ASP omwana waffe muwulizaako gy'ali ali bulungi tumuwuliza tumugobera step by step era nja kuba updatinga mu buli kimu. Steven ali okay. Museveni bw'oba olina ky'ogamba Steven oba yasigadde akubanja omusaala gwe inbox mi ku namba eno +974 33 93 96 39 ompe ebintu bya Steven ebyasigalayo. Sigadde nze ASP Muwire Bible and Politics. I sign out.